kakati wadisi weta agawo ebyu mebikola wakati agamazi ga kusima buli omwaga tokagugira mugalawe daye gafana embere badia nyike mu batuze berweza mu municipal ya Makindye Sabagabo omwana wa mutuze munnabwe bwagudde mu kidiba kya mazze nafira mu tuchitegede konti abana babadde batera okugenda mu kitundu kino okwenogera ku fene emiyembe omune bilala kubanga bingi nnyo mu kitundu kino kirowoozebwa nti abana bano olwamaze okunoga kuyibala ono kwe kusala bagende mu kidiba atandika okuwuga twala obuvunaanyizibwa okumanya abaana baffe be baba batambulidde kuba omwana okuva eri ku masitoowa okujja ne lubowa okujja mu bidiba bino bye basimaasima banaye tukubiriza abaana babantu babeere nga tubakuumira wamu naye abazadde bayambe ku baana baabwe baleme batambuzanga nnyo batambula ate bajja banoonya miyembe ne bino ebidiba batuyambe babizibe n'abakulembeze betwalonda batuyambe naye ekitundumba kino weekiri naye tebalinnyeeyo abatuuze wakati mu nnyiike basoose ne banoonya omulambo wabula ne gubula abamu kwe kubaka enkumbi ne batandika okusima emikutu amazzi agali mu kidiba kino gasobole okukulukuta gaggweemu babeerawo abo abapoliisi abamu bagezezaako okubbira banoonye omulambo gw'omwana ono wabula ne balemesebwa olw'okuba nti ekidiba kibadde kiwanvu okutuusa omuza kisoomu lwe yeesowoddeyo bw'ati n'ayingira amazzi n'avubayo omwana ono wabula abatuuze bavumidde abakulembeze baabwe olw'obutabakwasizaako ku mbeera eno bagambye nti bakoma kubanoonya mu bululu kyokka ate mu bizibu ne babula basaba obululu nabo batufukamira tuma bubawa tebaddamu kubira kakati bano ebantu badde balaga obuvunaanyizibwa mu bakyala baffe kweraga mu bantu baffe kweraga ku nga bebambadde bebanywa bebasindiza embuto naye nga tebatuyambye bajje baleete tuyita buli alina obuyambi aleete kipuleeda tukubiriza abazadde bonna ne bannannyini kitaka lino okulaba nga batega olukomera ku bidibanga bino okusobola okuyamba obulamu bw'abaana temuyina omwana afudde bubi nnyo ono ne buli omu akoze omulimu abatemya ebitaka tuyeyanziza oluvannyuma lw'okujjayo omulambo guno poliisi ezze ne gutwala mu ddwaliro okwongera okwekebejjebwa Fano ku Delta TV twongera okulabula abazadde okukuuma abaana bamwe obutiribiri neddala mu kisa kino eky'oluwummula.